Yengira minibuzz to a yemo. Totia just kunyumyamo. This is not a panda gali. Basi ya biro wozo si masali. Mundi no ya mkwanda. Amaguru gomiga kono. Amaguru gomiga. This is a chicha yengira basi to wole le dobo zidio. Keri kwe mbura. This is a minibuzz. Minibuzz chogereko nzira jo vunata mijuli etwamle munange Dickson Zizinga government empire yamaze dokubanga irangirirwa tunenda bulenzi kubanga balayira wabula bana Uganda kabatubulire bye basubira mu government empire atera mungiremba tubulire mu myaka 5 government empire bagala bichibe besimba kesira mu kirundo kyo kubiri twagalo kumanya gwe bobodi no mwagalwao ninga tagwa ku mikolo tagwa pate mu lufuti futi kibagama nti yafuka pate animal bwo chikolotya yona ku minibuzz chogereko. Yeah, it's an open mic, passengers chosen right, where we can bring what we know to life. No topic off limits, no gimmick specific, giving a voice to the people for a minute. Minibuzz, chogereko. Live from Nojo Abukede TV, want to kwandiza nyoku minibuzz. Pala mecho muntu wabulijo etambula, buli lunaku, vaku Monday, paka Friday, sazi wakumina bine chitundu, pake mwe aga unge. Nzina njofuna tambi Julie, tuwa mne mnange. Dickson Zizinga. Fetu gendo okubanga wetu, luna kwa lido okuanjuli la program yo. Nenga juki ranti tuino mkutuga fegulio kwa Facebook, iranga page itiwa Minibuzz Uganda. Genda yo Facebook, liking a page yo, oja kusanga yo omulamwa, nolugudo kwa tugendo kujaba, tuluteka yo kumachenyo. Nenga boba nafa baluwa unakorwa lero kaba kubaganye ebirowoozo ku government mpya eranga okulonda kwa wedde kwa twalonda nakuzo mwezi ali 18 ewa waliwe bitage na bulunda abalonda balondanga 19 nengo kusinzira kachika akakulira ebyo kulonda olunaku olw'omukaaga balangirira omukulu yoe kakuta Museveni nti ya wangula kwa babali besembe okubako kwa pali wa president eranga yali akwatiridde bendera y'ekibiina ekya NRM babula batesafe boka batubulire bye basubira mpali mu bukulembeze buno oba mu government eno empya egenda okubanga tukulembera emyaka 5 biki bye bagala oboli abisimbibwe kesiranga bo bana Uganda bena bagenda kwa bituwa eranga ogenda kuwo biraba wano ku parliament yoyo muntu wa bulijjo beneficence of walaba mukulikeye mu byalo mwadduka ekibuga nimukirekera abamutu akisigalamu abamutu akisigalamu soko nini mgwa mama wakiduka kati mweno government mpya kubaka tebampya mwe bikibye mugisubiramu tumusaba ngafe abantu nafa tufeko wanze kati nze ndi wanjala naba boda aba taxi manyi baga ne bamubuza ko wano ekawala nti aba boda na aba kolotya nga omaze okuyita mu naba taxi ekyo teyakitunyonyola wabula nti twali tumusaba tinga twamwadde akalo atwale bulungi munsiko kulanga naffe kampala tugifunyemu tibale tasuubira mbade mtasuubira tushagenda maaso abalala musuubira ki mu gavumenti mpyanya bamemba paliamenti abapya babalonze abalabazeeyo ababaddeyo kikyo suubira mu gavumenti empya kati fe abakola emirimu egya wansi kale emirimu egiringa ng'eginyomebwa ne bagubaganyo babatembeeyi abafumbira emmere njagala babeera babaguba nti bamuveewo mu kifo kino mugende mu kifo ekirala bamuveewo mugende wano ate si basokole bafune bye basitolinga nti mugende mukolere wano tubagobye wano mugende wano bamukolera kijja tuyambako nnyo okusinga okubagoba obugobi nti muveewo wano bamutambule mugende ebintu byabwe babyonoonye ngati bawadde wawakulaga abakozi ba gavumenti barudde nnyo nga tebabafaako nnyo ekimala osaba akasente ke babasasula emyaka 5 emabega ke babireko mpaka 5 years ate nga the rate of inflation is increasing so it is very difficult for a civil servant to counter that inflation rate kubanga ebintu bigenda ne birinya ebbeeyi n'akasaala k'omusomesa akasaala k'omusawo n'omusawo asembayo
batero kwegera doctors n'abantu abantu Dr. Takula yeka mulimo other junior staffs why not tunulikwa mu misara jabu service delivery sobolo kubero bunji nyonyo mu madwaliro ne mu masomero nga tuyagenda maso kasoke tulabe bannaffe betwasanze beru wa bus kyebogera ku nsonga eno ate oluvannyuma tugenda kubanga tukomawo n'abateesa abaffe bakube nga bagatuwa endowooza zaabwe abavubuka tetuina mirimu batuwe ku mirimu naffe tubeewo kirungi Kampala twafunye abo position nonde n'aba LC series abana asobola okutwala ebirowoozo byaffe mu Parliament ne balemu tunyigiriza ffe abantu awa wansi ebbeeyi y'ebintu nsaba tukendeerezeeko aye naffe abakozi ng'aba boda nsaba tutulugunye nnyo esebo Chenandi sabi president, singa yonayona ukuru. Nzewe mbatu nulite, chitawa nyana dalawa na Uganda. Chenandi sabi government, MP ya president msebe nize. Uganda ze kumili wa mtu, dalawa wansi. Chitongole chama sanyalaze chochilava. Che chitongole, chili so sensitive, tunjua muka tu Uganda alisi yeta yamachi, sanyalaze. Yato muntu aina amasanyalaze mu Uganda kandi badda aina obusobozi okukola ki okugafumbako ekyo kiyamba okulaba nti abantu tebatema bibira okusegeera omuntu yandibadde akozesa amanda yoyo muntu oba enku yoyo muntu gola bira ddala nti ddala tegasobola muntu kaka amasanyalaze ne kati nga wano nasana wakisosi gyuki ebyo bitundu byolaba ebirimu amasanyalaze tigandibadde nga at least gali wansi bei yago taso okugafumba tusobola okulaba nti bibira bitu kola ki Tubitaasa. Naye tuwate tubitaasiza naddala abantu abalima bange babonaabona. Kuba tejja tetumanyi nti emigaso gy'ebibira ekivanyo mu miti. Ne gundi conducive atmosphere embeera eri mu ggwanga nti bugumu lino bikyeyo sikiki. Era ebyo tetusobola kuba nti ebibira bali kwezeekya bitene. N'omuntu alina amasanyalaze wabanga galina aba alina obusobozi obugafumbako naye abantu bafumba ku masanyalaze. Musanga omuntu alina amasanyalaze naye ng'afumba ku miti. Ate kitali mawanga amala. So government yandibadde etunuulira amasanyalaze mbono ne giba nga giri wansi omuntu nga ebibira at least nga bitunuuliddwa n'omuntu azimba atunuulira kibira azimba akeddi nga muzirabe emiti gya kalitunsi egyo bonna batunuulidde kibira amazima ga katonda mu buli kiswaza nti gavumenti at least yandibadde etekawo sitowaza emmere kinikese ngabanga wazzeewo ebyeya si lutalo lwokka okitegeera nga ebibadde babisuubiza Echeya nga kize government eyina sitwa imbere ate nga netazijja mu mawanga amalala kati lwongere ku nsonga y'amalwaliro kuba yo tugi banafite madamu yogera ku nsonga y'eddwaliro amalwaliro go kikyo bado ogogera kyogogerako gwe gyoli gali bulungi amalwaliro tegali mu mbeera nnungi naddala abakyala gye tuzaalira kyenjagala basinga okukolako ogera muntu ayo ne bakusaba n'ejjiriti ey'ekikumi nabajagala Nigala balongoseemu webatyo abakazi gye bazaalira basobole okufaanirira ekino ekiriwo eky'okubba abaana bakifeeko nnyo n'okuteekayo eddagala mu malwaliro kubanga era ozaala tebakuwandiikira eddagala ng'olina obudibula buli kimu kati ekintu ekyo gavumenti gye mbadde njagala ekyuseemu n'okusala ku misolo nange sijja kukyuka nnyo ku nsonga y'omukyalo kubanga nange kye ndaba Jee misolo chema ndensa wa president Museveni chali bada kola mkukinde chisanya chitumonge Kani bada chitufu akeneza ku misolo kubanda vi misolo jo jikozi echi Jiti jiti Wabuli chimucho chukula jingo jiko misolo Katinga amasanya lazi Amasanya lazi ndaba anga Omusolo kwa amasanya lazi kukozi echi Uiti jiti chukila amasanya ze gavu wa wafe gavu Na yo usanganga Zili ya nse ndaraze tugavira koku gavu za amasanya lazi Nge misolo jo jiri wansi Na inga fe agafu efebe jini Misolo jiri wafe nikirala kyendaba enguzi nayo njirabanga nyingi yali watafa nnyo ku nguzi na ne cabinet gyakola nayo ngaba minista n'osanga nga alina ministry ezasindisemu sente naye sente nezigulirawo nezisatuka ku muntu wa wansi Bozi nze wano Minibuzz kikaba mpita Inspector Emma okuva mu sike ya demukulu Kasubi ati bwino Ogani ya kumini bazi bakuita Yona chechimu Yona chechimu Ampozi nze kemba denda ba Echisingo bukuru President yandi wada singo chusamu Ekonome ya fe Eri wansi
singa government efuba okulaba nti economy yaffe at least rising'em a little bit. For example, ku mawanga ganene agatwetoolodde olabira economy nti egootaanye ku biggest note ebeera eri mu ggwanga. Abasajja bana Kenya balina siringi 10 nga biggest note yaabwe eri mu ggwanga naye nga luli waffe emitwalo 3 egya Uganda mu 14. Wabula fesa nenga balwanyisa biggest note yedde ku nusu 5 ufuko omutwalo gumu mu kasango. Wabula kati waneno ffe tuyina emitwalo 5 ate mpulira nti waliyo n'ebiteeso ebizongerako mbu tufuneyo n'ake 10. Nenga n'ensinga boola balwanda ezakava mu ntalo zitusinga value mu ssente. So mmanjagala gavumenti mwekyo esooke erongooseemu. Erongooseemu ekonomi. Otegerekese bulungi Ssebulabi Famulu Jawabu Kedde TV 1. Naawe tumanyi oyina by'oyagala gavumenti esembeke sirabi. Tuteerawo ku Facebook page yaffe eyitibwa Minibuzz Uganda. Tujja kuba nga tubiraba bulungi nnyo naye nga mu kaseera kano katulabe omukugu ky'ayogera ku gavumenti eno empya ebigisuubirwamu biki byalina okuba nga esimbako essira oluvannyuma tugenda kuba tukomawo n'abateesa abaffe abali mu bus olunaku olwaleero. Mbaka wa parlamenti bamusubira okukola amateeka amapya okugeza oteekawo ekkomo ku bisanja bakole etteeka mu nguzi enkuŋŋaana balikyuseemu sikumala kusaba poliisi lukusa kuba ensi ffenna yaffe malwaki kisuubira ky'amaanyi wadde nga tufunyeyo amapya ge bazimbye ngeri ekawempe ery'ennaggulu naye suubira nnyo ky'amaanyi birayoda kuba era bulijjo libaddewo omulago mufunda naye nga teri ddagala oba tolina ssente tosobola kufuna bujjanjabi omala okukebera eddagala ery'ebbeeyi ategenda mu kiriniki gavumenti kyandibadde ekola okulondoola emirimu gyayo tekuba mateeka gakole si musawo kubeera mulago ng'akola eddakiika 3 n'agenda mu kiriniki ye bw'aba asazeo okukolera ssente zamuwa gavumenti entono abeere mu ddwaliro ku byenjigiriza si ky'amaanyi nnyo kubanga era UPE waali kati ffe nga ababooda tusobola otteeka abaana baffe naye ate era talina kasente kanjawulo kubanga tebamufaako amakubo kizibu kye tulina ku makubo gaffe bye bakola leero enkya weewafa makubo mabi singa tula nkuba agatudde wano wonna makubo mabi kuba bakolawo leero wayitawo myezi 2 ate kuteekawo kiraka kujja nga bakyusiza sisitimu neevamu okulya enguzi gavumenti kyendowooza nti makubo kufaako nguzi Buganda ayisiza buwumbi 10 bwa makubo bonna bugende ku kkubo ate nga baba batunuulira ensonga eyo so sikutuusa mukolo ssente zaayise ne muzirinda ate n'ekirala balina obuzibu ne bakwata ekkubo limu lifuna bajeti emyaka egy'omudiriŋŋana naye nga terikolebwa ne twebuuza ssente ziba zaayita mu bajeti nga zaasomebwa ziba zaalagawa gavumenti etuyambe etereze ensonga ezo. Tweyanziza tukyagenda mu maaso Minibuzz Uganda Jawabu Kedde TV 1 era nga twogera ku gavumenti empya eyalondeddwa nga abateesa affe batuulira kye bagisuubiramu oboolyawo naki kye baagala ebe nga esimbako essira. Wabula jjukira nti abantu babeera n'ebintu bingi bye basuubira mu gavumenti era n'abeesimbyewo nabo baba banoonya obululu basuubiza ebintu bingi nnyo ne budget tuziraba nga zikubwa nga bagamba nti babaliridde bwe bati bino ebijja okuba nga bikolebwa wabula oboolyawo waliwo ebirema ate ebintu ne bitatuuka ku bantu n'ebyateekebwa mu budget ne bitakolebwa mulowooza kiva ku ki? Manyi ebintu ebyo lwaki tebiteekeddwa mu nkola ebintu bya gavumenti ekisooka n'abantu bebira bivunaanyizibwa ku tebalina migongo omuntu ojja n'omusanga olaba alina ky'alina okukola si kyakola mugamba nti waliwo ansingako waliwo ansingako buli omu ajuliza munne LC1 right from LC1 LC1 ayinza okugamba nti aa lindako gundi kiraaka tawuni kiraaka tawuni kiraaka nagamba lindako mmeeya mmeeya nagamba nti aa lindako tunayo okupeekiro buli omu ajuliza munne buli omu akola kyajuliza munne in the wrong run ogenda okulaba nga service delivery tezikoze ki tusituuse ku bantu omuntu n'abeerawo nga kyalina okukola sikyalina okukola kyamaani tamanyi buyinza bwe tawuni kiraaka tamanyi buyinza bwe gombola chief tamanyi buyinza mpaka kukaa buli omu ajuliza munne kati neweesanga nga buli omu beetyaŋŋananga buli omu alinda munne ezenjawulo buli omu alinda munne
kati yo government neoza ndi chitu chatambula otunye ne bano bagiso badiso walu mtu gotunyanga obuyinza si ya wina urede ba chairman wakao ne natali ko kujuliza omuntu gola byandi badata kule chitu ekirale nye cha mtesa oga government peyanzeza e mama ebirowozo kya babali wa mwaga ba isepo MP badoli wa DP badoli wa movement pegamba bakwatagane ensonga naye leso Wanga ya manjisi wa chivina chino, kati ya tena kutokila na wangu wa wansi. Chuna chunula wanga chile tobu zimu, hivyo mtuwe nisonga kwa chiketu. Ono tayaga la akula nye, kubanga mungi si ya afuga. Chuna chile tobu zimu kwanga, sileta kukula. Ama nyaze ndi wa dipi, ono wakubu meji, hicho nishiganu ukunda wansi. Songa ati fetwali yaga denge, vyo tetu vitunula mkuli wa mbubu meji, ono wa dipi, wawa, besike, Kuna ni baba angabaku watagana, chune chifuwa bangela wa ingi ndewo, uchimanyi nchi wa mbati. Kibaku watagana. Umale wa formulunji wa Bukedde TV1, tuweanziza nyo, okubango baddewo kulaba ndoza za abantu babulijjo kusongezi baku watakwa. Irango lwale tubadde tuwogera ku government mpya, abantu abalondeddwa, abateesa abaffe baba na Uganda, abalonzi tibajisuubiramu, irango bawulidde bulungi. Nawe ndoza yo. Nagame njiteke ku Facebook page ya fe, eitibwa Minibuzz Uganda. Nenga kuwano, tugenda kuba tuumulamu, wabula tuvao, tugina ishi tundwe chokubili. Ilanga tushagenda maso ne Minibuzz, chogele.